sekonsi yonno kujaguza sabiti yempewe nnungi omulamwa ogugamba nti healthcare is important for everyone ekivunulwa nti obulamu obulabirirwa obulungi bwa mugaso eri buli muntu okusinziira ku akulira kitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi kinne matomokrut abantu obukadde 7 be bafa buli mwaka endwadde ezeekuusa ku mukka omubi kyokka ng'ebitundu 8 ku buli 10 mu bibuga bali mu bulabe obw'amaanyi olw'empewo eyonoonebwa buli kadde nga kino kiva ku bintu ebivaamu omukka ogw'obulabe eri obulamu bw'abantu wakati mkunogera ekizibu kino eddagala gavumenti etegeeza nti bagenda kuvaayo ne kaweefube w'okukendeeza ku muwendo gw'emmotoka ne boda boda ebiyingira ekibuga because there are no vehicles moving through the border, their quality of kafala improved by 60%. That shows that the vehicles are responsible for emissions that are being measured here. Dr. Daniel Okero ngono yakulira ebyobulamu okuva mu kitongole kikesisie agamba nti wadde nga bateekawo obuuma obupima omukka omulungi kyokka ate we batuuka ekiro bulaga nti waliwo obulabe nga kino kitadde ku bantu abookya kasasiro okusinziira ku bakugu ekimu ku biyinza okutaasa empewo ya Uganda obutayingira mukka mubi okuva mu bintu ebivaamu ebikakka kwe kuli okwewala okwokya kasasiro ssaako n'omukka oguva mu bidduka naddala emmotoka enkadde.